aba Pentagoni bazimba mu hoteli ya Rwanda sawa yonanji baletira njaji ba postingira njaji balaga e Rwanda era Bujingo vayo yogere kwe yo hoteli nga sina bajogera nga sina bajireta bwogana nebifananyi rangi na bileta ensonga no zeyongedde kwata wansi ne wagulu birimu etaka eria Kanani okubanga ate lya mukulu Muhoozi kwotadde n'okugoba abantu abali kusatu wali ebwayise olo batere bagaziye ekifo ekyo ekya Canaan Land. Kankulekere omukulu ASP asimwe Bible and Politics ate mwatu akuwe bwino asingako kuono PROJOURN Media subscribing to yongereyo. Bazimba mu hoteli ya Rwanda sawa yonanji baletira njaji ba postingira njaji balaga e Rwanda era Bujingo vayo yogere kwe yo hoteli nga sina bajogera nga sina bajireta bwogana nebifananyi rangi na bileta chemba denera bidde abantu abali ku kkubo ly'ebwayiise okuva ku ssatu okwambuka okugenda e Kawala abali emirannamiro uwetaka lya Muhoozi lya Canaan Land mugenda kuvaawo mbadde nkyerabidde mu abasipeya abali awukakubo akava kusatu kutaawo nekagenda nekagwe Kawala mugenda kuvaawo awo Bujingo ne Muhoozi bagenda bago bawo nkyogedde 12 ku birthday y'omukulu bwe mubira batemukuba ku simu yange. Chiri mukabano kumawulire ge nalese aga omwami gwe bayitani zinabala ekambugu zinabala ekambugu omubano bamubuuziza lwaki ebintu bino bi ababano bamuyise ne bamubuuza olaba ddiru bweyika ekintu kiyigira kitya nababuuza sitete byavuddeyo wamwe kati abasaidi ya zinabala bwe mwebaka zinabala ne bamuwa obutwa temukuba ku simu yange nammwe mukama abawo omukisa sigadde nze ASP asimuwire Bible and Politics.